sebo nsanyuse nnyo okuba nti okkiriza okujja tuli mu lugendo oluzibu olulimu amaggwa naye otulaga nti abo olinnya wana amaggwa ojja gabuuka of course okutekitegeeza nti awamu tegaatufumite oba kye mmanyi naawe amaggwa gakufumita gy'olya olwomu hey! Wano wininye guno mwaka tuli mu technological era si kye tulimu ekyo era bw'otuula ku kakiiko ako aka tekinologiya nga komishona ndowooza kati gwe muntu mutuufu okutuula wano otujjireyo ebyebuzibu ebiriyo bituuke n'emitwetwe ewa buli muntu amina nyo teri kwekwasa kitufu yesebo webale kumpa mukisa guno wewawo era nange njatwala omukisa guno okulamusa kubona abatuliriza nebebaza gye batusiza kengalo wiki yonna okuva ku lwokubiri oluwedde okutuuka ku lwokubiri lwaleero omukenkufu Nyanzi Julius yali mu studio za Kabozi era yakulamusaako mwebale kutuuliriza mwebale kutugoberera mwebale kuteeka mu nkola si kyogedde ebintu bwe bityo oluusi nange walimbira ba ku Prof by Research ku Ekotorio abantu baffe abamu baterebuka abalala babeera over ambitious ambitious nti akyagala mu bwangu kikolerewo nti bwasimba omutinga katugeze ogwa kalafu yayagala guteekeko A big congratulations goes out to Wagama gundi chije wa mulekera no gamba kati gofuse kafuru ebimonsi nga akakomera akakomera sedero eyo wajimulekera na ye kati kakensa ebimwabi kusinga kati nyonyonyo ndoza banna imulide nyonyonyo naye nga msaji ali mu miaka 7 mu 5 70 naye ogena no labanti baina che baita patience ebintu byonna bitambula naki patience tetujja gana nti si buli kintu ky'ogenda okukwatako mu bulamu kakube kulunda nkoko kakube kulima kebe business oba saluuni kakube oba kiki menye kindeke ki waliwo kye nsobola okulekawo kakube kusoma singa mu kusoma nayingira ekibiina mu P1 nze kye nali njagala okufuuka ne sikifuuka mu myaka 7 nandibadde essomero ndivaamu kitufu nnyo naye olina okugoberera mulimu okulemerako mulimu okuyiga mulimu okulemererwa ngaera bw'ogamba wano bulijjo nti gw'emirundi 10 kikumi mugumu ogwo ogolokoke ekikulu kasita gwe obanga gwe atambula naye nga w'oli kubanga waliwo okugamba nti omulese mu masaŋŋanzira naye tomulese mu masaŋŋanzira ate tekitegeeza nti ne mukutambula naye nti 10 ku 10 olugendo luba lutangaavu naye waliwo ekintu kyajja okutuuka ka gavumenti tulemereko bannange kituufu nnyo mwani kisenyi ebintu byonna bigenda nakulemerako bagamba nti one by one next bando kamu gwe muganda experience yange abannayuganda kye nsobola okubagamba ku byonna nemukwagala okuza ebyenfuna byaffe ne mu mbeera y'okwagala okusukkuluma olina okubanga oli mugumiikiriza ate nga naawe olowoleza wabweru w'ekibokisi nkuwulira bw'oba tolowoleza wabweru w'ekibokisi kiba kizibu nnyo okuba ow'enjawulo ku balala abaana be twasoma nabe Makerere gye bali bangi ekoosi twakola ki yemu naye ate bye tukola byanjawulo kubanga nze nasalawo okulowoleza wabweru w'ekibokisi nolwekyo ekintu kyonna kitambula n'okulemerako ate n'okulowoleza wabweru w'ekibokisikyebagamba thinking out box kati walaba story yange ne president mu mwaka gwali gwa 2018 he was much interested in my work nyonyonyonyo very passionate and big fan naye opportunities onna nga bakukuba ekikono nga bakuba eki ekikono negwe n'osigala ku mulamu agwo ng'okola kikyo until when yennyininyini agamba omukenkufu kana kasimu ontegedde asikutegedde negaa nze presidenti wa Uganda omutima negusooka negubuuka n'ogamba kweri negamba kagulabika oli mendo omanyi waliwo no habati amuzanya n'ogamba igwe naawe mendo leka kuleeta katemba mu bino until when okay, bangamba go and make a COVID test
Awone manyanti olulimi lukozechi. Luchuse. Luchuse. Mm. Kana uri amwe bya COVID testi na manya mendo tasoya kugamba. Kugenda kola COVID chi. Mm. Okay, tisoboka na eti barrier. Ne manyanti kati omukuru ya COVID chi. Ukasimu. Na inga, it came a long way. Mm-hmm. Wali wa patience yaji. Nzijukira chata andikira na kabu womiro. Aha. Ewa Patrick. Yali bili emeka. Yali bili kumina mnana. Ekabu womiro? Ei, wetwagi na ye. Yali bili kumina mnana. Yes. Okay. Kumina mnana. Na gama, kwa gamba gobo wajira norozo, genda na kumula bila we nkera, obamu yeah. Mwezo, kwa nebigana. Okay. Name. Nari kale cho sachi suvira nyo. Yekaya ya teka anga offer ku table. Okay. Nenga implementation nene, rimwe bichi? Bikono. Biko, okuteka mungkola. Bikono. Na inangi, nga si chifako, nga sigara nkola chi. Bibio. Biafe, bia prof, bayo bichi. Atilu weni nga yeye nini, ya kukunonya. Chitakeza, chitochajia the next day. Over the other year. Mm. Over the next year. Mm-hmm. Cha taking a time. Mm. Until when... bili ndoza, bili abili mwe bili. Mm-hmm. Then ate paka bili abili mwe na. Mm-hmm. Wa commissioner webukoze echi. Webuje. So, patience nkulu. Afrika tuino kuba patient. Mm-hmm. Olaba nti, ne, aba Japan, baina plan ya miaka chukumi. Mm-hmm. Agenda 100 years. Mm-hmm. Neka tifulawa plan is afe mwaka gumu, miaka ebili. No gumu mungi, mwezi gumu. Mwezi gumu. Oyagala mwezi gumu chikorelewo. No. Fena singa tuogera kubintu wabuli omuja patience. Buli kintu chenta demo patience mubulamu bwange. Yes, ebo. Chirimu obulumi. Chibamu uchayibamu. Ne ate, ntuka kubu wanguzi. Chitufu nyo. Patience nkulu nyo nyo nyo. Omusajja Thomas Edison mubagamba yagume mirundi ruenda mchenda mwenda. Mm. Nga feiringa. Antiri ogoru kumi. Ruya wangula. Niobu wangu zubebu yatuka kupaka nakati. Habana na haba zukuru kwe bacharia. Mm. Mwanga imunasa ya chachasi nzwe wana njini. Patents. Patents. Hey. Hey, aina patents ninji nyo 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 kusingwa na science. Mm. So chitegeza achi. Singa ya lemerirwa omurundi ogusoka nogwe kubidi. Na abivako. Elinya liye katisingate liogiri wako. Nkuli dasebo. Walero monsiyo na. Mm. Liogiri wako. Wadeoke okay, mubamu politics na hiyo ya kula chineni nyo. Neni kula tesira. Bali so patient. Mm. So science is patience. Kwanga okay. Observations. Tozifuni la wo. Mm. Ne life. Tuino kubaba gumi ikiriza. Nga baga matunga tonafa. Tewevu mansi. Kwanga watu manchi kula chidako. Kukarozo kesoro kuwaba na Uganda. Mumbere no yokuwe kula kulanya. Yogenda maso. Ne mubi obulamu, yona vyo tagamu patience. Nti. Wow. Obulado obukulu midem ya kana, oba asatu, oba abiri. Toso wala busu vila kugenda muna kubiri. Kuba wali agenda na gama, nenga sinawa kulaba wonja ulo. Mm. Lunaku lwakumeka. Lwakubiri. Nenga obulado bumulu midem ya kama kumi ya na. Mm. Obama miaka makumi ya asatu, katugezenga sukari. Okay. Bintu bino, vyo tagamu patience. Nemele wajiria, tojufulu mira wu. Mm-hmm. Taking hours. Mm. Nuri oko genda chi? Mm-hmm. Nuri oka yeka nebamwe miganyuro. Hey, chitegeza it is a process. Mpulida. Time is a factor. Yira chi greatest resource ye time. Okay. Chufula abajaja febatu gamba anga. Murunyanyi mbeba nabudu. Give it time. Mm-hmm. Tichuwabu chi? Obwe budde. Give it time. Mm. Time is a crucial factor of life. Time kulabinji nyo. Ubobo wakaro kumanya amanyiga time. Well tunulire ngagu omuntu jane yonga bwekola chi mm-hmm. Webadde mondoza mondaba ebintu ne achievements zokoze so time is key ate time we controlled by patience nti bwoba toyina patience era abaradde baffe wali ku prof by research nti ro kubagamba nti gwe bakuita patient okay hey bakuita patient chikaza onokuwa ne highest level of patience mm. Kubango abasayansa abasawo bakimanyi nti gwe mu bantu bonna gwe ino kusinga okuba okulinda obugumikiriza okulinda kuchovula bakutuma erinya patient okay. Etono patient wange ga ino obugumikiriza chi kubanga tajja kujja wange mukunti mukubire we mpisawo nerewo nkuulira tajja kujja abenga pakuka anze kanaganje oino kuchiwa obuddo nyonyole mukole history weo gundi bwoba dogenda management routine nebirala binji nyo so na Rachel ensibweto bwetambula patience is a virtue chintu chikuru nyo okulaba nti tubera patient in life ne munkula akulana ne mubye tukola wamu
n'ebintu ebirala bingi nnyo mu bulamu bwaffe era mu mbeera eyo mwami Kisenyi nga bwe tubadde twogera ku sukaali sukaali bwe bulwadde obwetaaga patience ey'amaanyi obwetaaga obugumiikirizo bwaki obw'amaanyi bwe naaba naabulwanyisa muddeyo mu normal gundi normal state oba normal levels olina okuba ng'oli patient kubanga sukaali nga bwe mbadde mbagamba nti sukaali nga ye bwe bulwadde obukyasinze okuluma bwe bulwadde obwa sukaali ne kansa bintu byetaaga patience okubirwanyisa omuntu alina bugubugu tasobola kujjanjaba birwadde ebyo ebibiri nga tali patient kubanga gyakoma okweraliikirira nga adrenaline yeeyongera adrenaline homoni eyo bwe yeeyongera ate ebintu nga bijaga nga bitabuka nga ne sukaali alinnya ate jjukira obutofaali obwa kansa buli ku sugars nokulanga obulwadde butabuka nga butabuka nga butabuka nokulanga omuntu ali patient kyovola ba religion ne science bitambulira wamu kubanga religion eyigiriza abantu okubeera patient bayigiriza okuba abagumiikiriza nti kyovola abakristaayo kati emyaka 2024 balinda amadda ga Yesu ya patiently waiting balinda amadda gani ga Yesu bamanyi nti Yesu agenda kudda ate baganda bange abadventi ate bwe waabwe kiyitirivu kubanga bo bamanyi nti n'omuntu tagenda na muggulu oba ogenze oba ovudde kati ku lunaku luli olw'oluvannyuma lwe bagenda okukola ki okujja Yesu bw'agenda okudda azuukise bonna abaakola ki abagenda abaafa kunyanja etemagana balina teaching eyo era kyovula babo ebbanga lyonna n'ettaka baali batwalako nkuwulira nga bo bamanyi Yesu akomawo nkya kati ebyensi tebyetaagisa bo baali balindidde tenkyakomawo kati ettaka lino ery'okukaayanira ettaka lyabwe ne bagenda nga abasenze balibba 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 omanyi bo baawukanamu n'abakatuliki bo bagamba nedda ettaka lyaffe olitwalawo naye abaadiventi abo Yesu akomawo kati ebyensi tebikola ki tebimalamu so balina high level of patience abaadiventi baganda bange era bakwano bange so n'olwekyo okugumiikiriza okwo faith gye balina nalaba n'okuwona kwabwe kwangu abaadiventi bawona mangu kuba bakkiriza balina faith egi faith ewonya omanyi kati nze bwe nkuwa amazzi mwami Kisenyi olw'okuba omanyi nti omukenkufu wange atera okutabulatabula ne bwe nkuwa amazzi owona mba mmanyi nti ago ganta oxygen water gasse kino ne bwe nkuwa just kaboozi water wano nengenda wali agensuwa gali ne mugamba kampaako wano teke mu kikebe oba mu kikopo otwale mwami Kisenyi mugala lino ddagala ojja kunywa buki nja kunywa ate mpone kubanga olina high levels of faith nkuwulira munze so faith ewonya ebintu bingi era abantu bonna mubeere n'okukkiriza n'obugumiikiriza kubanga obugumiikiriza n'okukkiriza bitambulira wamu nkuwulira sebo mbeera eyo kye nsobola okubagamba ku sukaali topic eno gye twatandikako nti imagine the world without diabetes nti fwefumiitirize nga tuli mu nsi nga temuli bulwadde bwa sukaali kisoboka kisobokera ddala naye kiki kye tulina okukola ekisookera ddala okuba abakakkamu otyo bw'obanga toli mukakkamu sukaali alinnya nnyo waliwo ebintu ebitumalamu ono n'akutabula n'oli n'akutabula ebyo ebintu tebigenda kuggwaawo olaba ne Yesu omwana wa Katonda baamutabula abayigiriza bwe baamugyangako waya ne bamutabula abalala nga balimu olwa toma nkuwulira abalala bakabona chaki oba yeekaalu bagifudde akatale butereevu kati ate gwe obuntu wa bulijjo naye baamutabulanga so n'olwekyo olwo lwamala yakkakkananga n'agenda for meditation n'agenda ku lusozi n'atandika okwebuulirira n'okwefumiitiriza n'akkakkana so endwadde zino kati nga sukaali yetaaga okuba ngu okkakkana ebintu ebimu n'obireka waliwo akayimba bakayita letigo letigo bireke bireke biveeko bite kwegamba gy'okoma okweggyako stress okweraliikirira okwo ne kukkirira ogenda okulaba nga
Yes, chitufu nyo, echo chikuru nyo, chija kuyamba sukari. Kubanga buluwewe elano ukwela likiriro kwa mani, stress. Elana bagamba stress ya singo kuleta sukari. Sukari yeyo ngera, at least toward him in the form of glycogen. Mm-hmm. Omani insulin, echusa sukari. Yes, sebo. Nemu fula mwa masavu, mm-hmm. Indara nemu oncha, mm-hmm. Indara homo nye yone kolachi, nemu towaringa mugoni, mumisua, asimisua. Muscles, ebinywa. Ebinywa, Kati nae waboli stressed. Mm-hmm. Sukari ali mubinywa. Atebwa. Na kuma omu suka, mumusai. Chuvula wantu wabaina stress. Sukari alinya nyo. Alinya nyo. Kati atebwa alinya nyo. Natandiko kono no mobili. Na damaging enough. Funa spiking. Okuli nyamu umo. Okuisewo. No funa chibaita neuropathy. Okay. Nerves zine ziba nga zili damaged. Nofuna nephropathy. Okay. Kidney nazo ne ziba damaged. Kidney nazo sigo nazo ne ziba damaged. Ne tufuna ne retinopathy. Ne amaso nofuna chifu. Okay. So sukari twetaga ne tumucontrollinga nga tweja stress number one factor. Okay. Na second factor. Waweze miaka asatu. Yes, sebo. Kendezo mchere. Hey. Mchele kwe kusinzo kuleta sukari wani. Mchele raisi. Raisi. Ate kinua. Kinua is the better alternative. Ya singa. Obwe mbanja gado okuli lango wame mchele naguva kontia. Nonye kinua. Kinua, zagala abantu bafeba mulime. Mumasa, manika timba kwa tampola. Kulusi mba twala. speedy ne bagama ngo tutwala speedy te tutegera je bado sa speedy ata basigadde mabega abasibye chira ne batandiko kolimo buki kokolimo luzi nenga techetagiza katugeneje tugene mpola zino super crops nalabe halo luzi wengira nange ne ntabuka ne sumulu lena andu ya terobinga osabuse osumulu de tulili mwe bintu nga 12 osumulu lena sumulu lena okay ekitegeza nti kinyu wa mulunji nyo naye ate waliwo kibaita brown rice kati rice asinga yoyonga tebamu polishinze brown is good oba ali better muko kubanga starch ona ali mu mchere aitirira yandibadde kale ne muogo ali muchi starch neka tobuzu bwo mchere bagulimira mu ntobazi kati mu ntobazi mubera mu aseniki twamusomako wano kati asani kyoyo ate najja na damaginga bitter cells za pancreas atenga wewe okola insulin siwe bivude wavua highlights of langanese kati twabisoma mu biology byo twabirekawo gundi bamukolera highlights of langanese manya bichi na ebya akomao kati amaza gaga insulin oba hormone kulizeyo katorede ekendede okay ate gweda ate joria elimu sukari mungi, mungi, kwanga starch wama digestinga, tufuna sukari, tufuna glucose. Kato mchele neguba anga, kutaliko kakuta, kwa mtawana nyo, kweta gawa nubana watu wababuka buka anga tena. Bebacha asomoro kude. Ateno, ali active. Negu walimu ofisi. Tude butuzi, okuoche mere joli de chiba. Mungerele, tapuwebeleze. So, echo chukuru nyo. Abantu bafeba ino kuchimanya. Mchwa mchere simulunji nyongo kuliri de mnyaka. Kastola banga lifestyle ye chuse. Ne diet jikole chi. Chuse na kati awurung tugenze ngenda kuliachi olu. Kati walua kinua. Kinua. Okay. Kinua. Kina kuprof by research. Osoboro kulia matoke. Matoke tegali na buzima. Matoke gaina empty calories. Matoke olu 90% mazi. Okay. Obonyo de mazi. Pumpkin. Ensuju na yo nunji. Ensuju nunji. Ate ina ne minerals nga zinki. Ne kati sika nyaba tukulia mchere. Ne ngambye kati boboli diabetic. O mchere wandi ba dogo eso nyua. Nadala white rice. No sigara uba ku brownie chi. Brown rice. Kati chama zi mchiri o mchere gulika kakuta. Gusi ngo gutainaji. Kakuta. Kati yo principle.
abantu njagala abajikuliki bajikwate then abantu bafa abalina sukari sukari wabikabisa nakugamba walio type 1 insulin ingate tekyali produced mwa mazago olina kwekuba bukubi mpiso ya insulin ne tubawo ne type 2 eva ku lifestyle ne genetics nti oliawo tukole exercise olianye biwomerera yo nayo type 2 insulin nabanga akolebwa naye nga mutono nga tamala okusinzira ku sugar levels zoina muki mu mubiri ne wabawo ne gestational mchala haliyo rubuto hey. Atoyo wa mtawana nyo gestational diabetes asoboro kutuka na ingi date stage diabetes 2 diabetes 2 nga mazo kuzala kati chichicho inokola kati kuprofu bayo zenche nalaba bintu ebikawa atebe bijanja wa sukari tukiriza watukane ye solution nga bogama nti omuliro guzikizibwa mazzi oba nti banja lya mwenge nti oba ligwa na mwenge date wano achili opposite bitter ya itinda sweetness okay ngabola bo muchala no mwami eh kati ne kino bwe kiri bachita doctrine of signatures okay similia similibus chivanta so ebitungunu na ebikawa biyamba nya abasukali bimu balancing ngana mena gamba nti sukali tuna mu balancing abuti baka balancing kwa mu video ati na cho cha mtawa ufa hypoglycemia eh bagwa mu atofa eh ufa eh mutima gubate gukola ubungo se gukola system zo na metabolism metabolism breakdown kati mumbere yo tukozesa artemisia okay artemisia tu amusoma kwa oh artemisia, kadoka artemisia yako e paudoyo tukola mune wewe alimo akakawa akagira dalala artemisia inalo colloids nkolira artemisia akola bulungi nyo nitubaone oilo artemisia kati omanye bina bikawa byongera amaziga bayiro akalulwe kali kataka amaziga akalulwe gaine ngeri je gayamba digestion wano nokumenya amenya mna dala fats kati fats wazibe nyingi ne sukari yeyongera ne sukari afalaje yeyongera kubanga omubiri gutero kwata ezo fats ne proteins atene kukola mu sukari okay so no recho chandi bade kirungi okozesa kwatimizia anwa oil watimizia nim oil nim oil na yakawa avudde mu nsigo ne wabawo cinnamon cinnamon akolanga nacho insulin cinnamon oil avudde mu bibaji akolanga nacho insulin cinnamon yubuto wa cinnamon mulunji nyo bomteka kumaze matondo ngatano ayo cha sukari na burning down sugars katayamba ku insulin yoliyo ali produced mununi wali mpango yasi ni wabawo ne tete sitronera oil omukenkufu tusoke tukwatire mu katono tugende ko mu mitwe gya mawulira ate tukomewe emboozi tukyajongera ko maaso tugamba tutya si kye kyabanga ekizibu ennyo ekiri awo naye kakati era ng'abamu bagamba nti sukaali bulwadde bw'abagagga sukaali bulwadde bw'abakadde naye kakati n'abaana abato nabo omusanga sukaali amutawaanya ebimu ku ebyo emibiri gyaffe empangala yaffe biki bye tulya tubirya tutya kyekireese okusoomooza okwo naye kino kisoboka bw'oba tolina muntu yali akwatiddwa gw'omanyi yali akwatiddwa ku sukaali osobola okulowooza nti eno emboozi tunyumyamu bunyumya naye afa abalina abantu abaali olina alwala sukaali n'omulaba nga agenda kkirira paka ogenda okuwulira ensigo ayifunye obuzibu ekibumba kifunye obuzibu na biki byonna obulwadde bwa sukaali buzibu nnyo buzibu ddala n'olw'ensonga eyo emboozi eno ebeera enkulu naye ne mu masomero bino ndooza bandibadde babisomesa kubanga n'abaana bw'olaba abaana emyaka emito ng'omwana nti ate ono alwadde sukaali gye bali kirungi nti emulago waliwo kliniki eyo bw'oba ogendayo lw'ojja okukikkiriza ogambe kino kizibu ddala okiwulidde gena mu maaso omukenkufu Julius Nyanze yesebo mwami kisenyi nsanyuse nnyo olw'omukisa guno gw'onnyongedde era akantwala omukisa guno okwongera okwaniriza abaakatwegattako n'abo betubadde nabo omusawo yaffe ewedde twogera ku sukaali
abantu bafite intero bagama ati prof by research tukuba kasavuka nyama health ne wealth bitambulira wamu abantu abasinga na darabala and friends batera kungamba na yumukenkufu kintu kino chikolotya ama nedda bine bintu bya ba Luganda obwolaba wealth bajjawo wa ni batayikawo ha ne chichuka chibade wealth ne chituka chifuka health so atoto soba kuogera ku bulamu ngo muntu enfuna yento mu ngataina busobozi mami sebunya mukwange example kubanga yepetero mulimi already rwa yigiriza petero yasoko kuchuka okay nagoberera na gundi Yesu Yesu kati nafe muno mubyo kwekula kulanya mami sebunya yasoka okuteka munkola yesebo ibintu bino byetuogera kati ntero nyo kubagamba nti kati nga ye ntero kumula bagula zibayo tuna agula zi Himalaya ni lampu agula zi nebira iza na hiru niwe tuwa kia andikira weyanguza bidoa nga abita kabaka njagala nga sente za kubanja nga njakuwa nekati kashuwa kona ji abana ye chitegeza nti wealth atemu yamba kuhere nti watunda oilo we wakakomera mkutio asolo kwetu sako binebi obulamu naga wabacha nebi nabarache baita lakizari mkuli ya sebo wabamu baizo gamba mzai kati alimu lakizari inga yama nyi Himalani rampu genda siku obutwa wono obuli mumpewo obane pole nene dust ebile tasima yesebo bibili ebyo bitambulira wamu chovula atubizanyisa byombi kasavu kanyama kasavu kanyama so norecho tulikusukari nge chintu ekitusumbwa okay. Na wagamba nti prof by research tutunulira ebizibu ebiri mu community yaffe yenjawulo gye tuina ne bana science abati abalala muna science ayagala ayogere bifa mu America abamu ebifa mu bwengula omutali nyanga kunyonyi tali nyanga na kunyonyi ebe chopa ne omubulira ebizungirizi ebiri ku planet ki agala mine ebimusumbwa bibiye wakamo nyumba ye awe tutambulire banga lyona era katuli kusukari twavudde kumaso kati netudda kusukari naye nga byonera ba Luganda nti sukari aleta retinopathy obobulwadde bwa maso era mu mbeera eyo twogedde musawa yaffe wedde ebizibu ebisinga okuleta sukari naddala asinga otusumbwa type 1 ne type 2 type 2 yasinga okuba omungi valence ye eringa ku 10% ku bantu chukumi bola ba baina ba type 2 by type 2 ate ku bantu chukumi bola ba baina type 1 type 1 mbagambye ye sukari oyo yava ku damage ya pancreas obaje tuite nuni yali aso asaze ku nkoko anganye nuni obente nuni obaje tuita pancreas pancreas eyo ekola ekirungo obenkubirizi obhormone je baita insulin yesebo insulin yamba nyo homoni yeyo mukochachi sukari ne katiba na baina type 1 bayafa gundi pancreas bate chakola kirunge echo chamtawana nyo kubanga insulin bo bato muina kitegeza baina kuwa mpiso kubanga yagala gana omubiri gwetaaga sukari okusobola okutambula okugamba buli kimu okusobola okukola ge mafuta g'omubiri naye ate sukari oyo tetusobola tosobola kumunywa mu kigero umubiri gwe kisobola okukozesa so insulin kyavaavaayo ye amenyemenye akokolere amaanyi ago golina okusobola okukozesa kati bwabanga insulin taliimu kitegeeza nti byolidde ogezaako okukyuka bigenda kufuuka bya kugamba bya mutawana eri omubiri yes ate era bwabanga tasobodde yenna yenna kukozesebwa bulungi kugamba kumenye bwamenye bya sukari oyo kitufu nyo oyo gogambye part wokubiri type 2 era ate n'ekyo kiba kizibu kyamanyi kati ekyo yo type 1 era edda gwe bayitanga juvenile diabetes aliwa type 1 type 1 anti yatandika nga omwana muto atandika achari iwaba autoimmune kati nga abamu bafuna virus oba viral infection kati infection we irumbo mubiri kati autoimmune oba
system ya basirikale abomubiri atene basesebuliramu ne pancreas mukwanyisa virus ne pancreas ne bagisesebulira ngabola abo musirikale ensiribwe na muluma kati eto myoni kantinyonyere mu lulimi lw'abantu olwa bulijjo kibasobola ngeri gye basobola otegeeramu ekintu eto myoni kiringa omusirikale ensiri ne muluma najjayo mundu Nakuba. Nakuba ensiri. Naye mukukuba ensiri nefa. Ate nayo mukono. Guru genda. Oba n'obulamu nebulugenda. Kati ekyo kye bayita autoimmune ntomubiri. Kukozesa obukambwe obuyitiridde. Nekukuba omulabe ate naigwo negwekubiramu. Nekukozesa abasirikale. Kati ye pancreas eyo yefuna damage nofuna type 1. Era esumbuwa nnyo nnyo era abasinga obulamu babeera ku kompiso. Okugezaako okuregulating. Kati type 2 nembagamba nti yo ava ku lifestyle. Nekyukakyuka yo yembeera. Kati ensi ekyuse. Edda bwe twabiriranga emasanafu nga tukakuuta. Fudu. Ati nga lugala masanafu express. Efa. Abo kasozi awo awali amasiro. Akasozi kalinga kamani. Kati nga bwemamugena linnya lugala masanafu express. Nga wabawo obuzibu ekimoto okolede kiba kikadde ne kifiira awo nga mwina tambula ki mpola mpola lifestyle yalimu physical okwerumya mwalimu okubanga ne kati motoka ne wefa body ja oba kyali awo nga ne basi kati abantu balina kye bayita obulamu obwo obukugonda obulamu bwagonda nnyo kati mu kugonda obwo tetuwokya sukaali emibiri ne ginafuwa olwo sukari naalinya kati mumbeera eyo gye bayita type 2 ava ku lifestyle ne genetics asobola okumusikira nga taatawo oba makaddewo mu family kyebatigamba genetically predisposed kati awo lyose n'oyogera ekyo olwo kati omuntu bw'abanga kiri mu family akola atya okwetangira that ina influence genetics nga bola mwana anga kubenge wabwe bampi nyo nagena mu America nali ebichepere ebiri eyo akoma wagamba nga bamutwala baby bagamba ono nga atawanvu yemu okutusinga that ina emere kubanga genes zino nga zikolewa mu bam elements ya amino acids kati omuntu oyonge wabwe first kwali jali asolo kuchusa diet gabwe nkugambye nti omuntu manya nti carbohydrate si olino zikendereza ddala no manya nti ne proteins bazifuula ne zifamu sukari bwoba tolina sukari omubiri gukwata proteins kuzimenyamenya proteins zisobola okufuuka mu kusuka nyo ngaki proteins kubaba abasinga nyama gye tumanyi proteins nyingi ne byanja bina proteins proteins obutiko bwina proteins amara wama amaranth kwaga kusuwani yongera kwa amaranth okusinga akawunga ne muwogo mu lulimi olwa pharmacology tuchita gluconeogenesis gluconeogenesis kufuna sukari okuva mu kintu nga si carbohydrate kitegeeza nti oyo taba nnyo wa bulabe kitegeeza ne oba tolide carbohydrates omubiri gufuna kubanga oli yambuza nanga nti naye kati gwe byotugamba nali era njogera kugundi ebyo sukari na bikinaga nti naye kati gwe bongamba okuva ku carbohydrates olumere nienda kulya mmere ki nebo olya protein era ofuna energy nebo kati ne fats nazo bazichusa ne kama glucose waliwo ne sukari gwe waterekedda gwe bayita glycogen ayabera mu maso kati waliwo kye process gye bayita glycogenesis sukaali oyo ali mu maso oba ali mu binywa naye asobola okumenyaamenyebwa n'addamu n'afuuka glucose nosobola omukozesa homoni bagiyita glucagon olono sayansi gwe njogerako twamusoma musinya wanu kodi Kampala mbijjukira bijjukizi kati naye tebyakolanga makulu nze nnali nsoma byakuyita kibiina omusomesa waffe bamuyitanga zebolo Nalio kakala kate emigo ngalaba byakubulira uganyo bitegera. Zebolo oba mukama achamu 10 byakubuza ako yatusomesa biology John. Chemujukira ho yansomesa PE physical education. Yesebo. FIFA law. Mwenaje chikopo cha tsunami.
Chikopo chena tegeka. Yes, sebo. Sinya wanu abana neba sambo mpira. Mm. Nemba wobu tiko nebe changa teba damo edition itu. Mm. Unbawa nti wobu chi. No, nti oba wobu. Umenzo na laba abari banafu. Aba mzei Daniel katiba na aba Viper. Hey. Ibaza nyanga mchikopo changi. So no recho, echo chukuru nyoto chimanyenti. No buba tolide carbohydrates. Walo chetu ita keto diet. Keto diet. Hey. Tetemuba amu carbohydrates. Carbohydrates. Hey. So babela waba ya keto diet. Kari ya proteins ni unsaturated fats. Ya coconut. Sesame oil. Vidodo vegetable. Babela wo. So obrode wa sukari chesoro kuwa gamba. Musobolo okwe wala carbohydrates. Okay. Chisobo kerachi. Chisobo keradala. Umubini neguta kosebwa, mm. Kastobongo genze kwa keto diet. Wawazwe kwa ikotorio, sobulo kuwa keto diet. Mm. Keto diet, osolo koze sa proteins. Okay. Ebintu ebini mu proteins. Mm. Gabi plant-based proteins. Mm-hmm. Katingabu laba amalathi. Okay. Munimu mukuna. Mukuna ina proteins. Hey, mukuna alina. Chijanja leche cha mukuna. Hey. Bochifumbanga, chiche fura kala. A powder. Onkole nkoze sepa. Nze kata sebo, nze nati nabifuna, ne mbifumba na ebya nabifumbi le sawa bili namba. Ngabwe njibanga manti, yuwa supu, olinga, ngabifuse nyo, yongera yuwa mama zigadju, kakati, yuwa mama zaga, teteka mama lala. Kwa gama ngendo, ooo. Uchisekula, atonyo wako kajiko, mutapeko ya mama zagocha, china proteins, amala. Dodo, tuwa msoma kwa. Aina proteins. Mujuki labu unjo. Bijanjalo, na yue kidini beans, zona proteins. Abala biko kubanti bugalie bijanjalo, bimuzimbi olubuto, wata yako zaatia. Abizike mchisula, echama gadi. Okay. Na gambe chizimbio aba fitic acid. Yes, fitic acid. Bumunyi kama chisula echama gadi. Bijanjalo, biba biko zinti, biterera. Chufula mbozi yomu kenifu, eba mbozi, eba ne sequence. Jetu aso kereyo. Magadi seed, bali mekule etachi ne echekatwe. Bafune magadi owe Kenya, na yetu mwina kuikotorio. Okay. Kuprofu by research. Kata udayate, na natural mba wa dayate plan. Yes, abadi diabetiki. Kwa gasi gamba bugami nti ono sukari korabote ne mere chichikati kwa gamba alino kuchu sengeri jari amwe mere ye sure obo ya gala obatu ya gala bobo ya liku treatment o ino chichu sakati owe regeneration capacity zino cells okwe dabi chitakeza nti nebo ensiga bwembanga ndi kudagalanga sichu siza mere yange chichikola kugama mba mbeera wobu bezi ningo muntu awiro bagambi oyira dugala mugundi ebireta oyiro okudugala mu injini webiri nenze nyongera mu bongezi oyiro mupya katomu chusiza kumujjamu chusa wawula kolotya omanye oyiro gundi bazi chusa filter nebirala byonna checho wechiri nechino oino chusa diet ndala omuntu ali diabetic as a must chichiche tagisa kubanga obanga ayoza no yanika muchi mutaka kati mweramu mbere yo betaga stevia okay kubanga baina sweet tongue oba sweet tooth bakala nye biwomera abasinga bebano kweba nebebilira nanu nakasukari kati awo abali diabetic tuba stevia stevia nga ye sidagala ya sukari. Mm. Wabula ajawo aji. Ya sukari. Kwa gamba lwa kubanga alina ekiwomerero okusinga ne sukari ono. Ogenda okulaba nga iyo naye yetalimu carbohydrates ezireeta obuzibu. Naye alimu ki ekyo? Baziyita glycosides. Glycogen buli lwe mpulira glyco manya kiwomere eki kati walo glycogen ye sukari wa muscles ne glycosides chikacha dagala chitero kujanjaba emitima ai sija kutu ala nyo mufaito chemistry oyo ne chobo manya glycosides oba a non sugar molecule it is a non sugar molecule ndi yeso jakomba ko kululimi nga kigamba ewoma ne non sugar molecule kwanga sugar alika abuyo nalaba obaba Mexico yo walwa babirimane bajibira katina zo
endo kwanzi ina. Eza agave. Chivula ngamba, nangu na mbankwa tebulu unji, nangu okay. Zaba kwa tebulu unji. Walo saha, kingi zaya imba very well. Eh, very well. Touch me very well. Eh. I will touch you very well. Okay. Katina agave na wabu gaga. Hmm. Mbina mwabari ya mulu wange. Okay. Kukubija yu na wabu alimeku agave. Eh. Mafune kusendi. Agave nekita murunji na ilio dagala. Na ilio nicho stevia. Kati agave nekito sala chigundi echo chikolo uti orochi. Chikola juice. Orusanda. Orusanda oro. Rubanga mubisi gwanjuchi. Ngabu ogena no weku, no ogena no kuwakula. No wakula omubisi. Omubisi. Nechino wachiri. Chikuwa amasanda goge gaba gawo okay, omiri. Ukena kumacha kumaliri. Okay. No, no, no jamu nekito huyo. Njabaso mesa. Pola mpola. We wawo. Kwa mgana katusabibu la mungu. We wawo sebo. Waganda wanga sila wagamba isha la utahala. We wawo sebo. Katinero echo stevia jabayamba. Hmm. Mudayate. Ajawa weno sweet craving. Kama ne sweetness craving. Kwa gala sugar craving. Abazi jao. Na yata wamba kule nsobine. Waroza atenti stevia. Dagala liachi. Ya sukari. Eh, hey, stevia si dagala ya sukari. Ajawo ajeno. Hey, eyo echi womo medira chobo oyo ya. No regulatinga. Kumera yo kwa gala ukongela sukari. Kwa gamba ugendo ukulaba anga weyandi badda gamba anti. Kanyeyo kumuyembe. Kanyeyo kusukari. Kanyeyo kuchirimu sukari. Obo mugazi wa keki. Obato ina craving yeyo. Katibweva wa chitegezo mubili. Gusoro kula kusukari oli. Abadde mumu nda muli nkutegedde mulala nkutegedde ateyo stevia abantu basinga bali diabetic bakole nsobi era nanywa stevia okay wadde abamu abayamba abaje active nga yamunywa nokudduka nakola ki nadduka kiba kikola naye bo batoli active kati tuongera ke bikawa nga kalera ayaya naye ate no mpharmacologist koze satimizia. Atimizia anwa. Nkulida. Kati atimizia rwacha akola. Tulaba ata ne plasmodium. Obuka. Akale tumusuja gwensi. Woku bie binyonyi bibili ne jinjalimu. Kati plasmodium ayagala nyo sugars. Tufula waba walode ba sukari. Umusuja luku baba noru suja suja. Buliwobe era ne sukari omungi mubiri infections tezikubwa kata te obuko obo bwagala nnyo ebiwomerera okufuna energy nkuulira chovera abalina sukari candida tabagwako abalina obulwadde bwa sukari tegundi amagwa tegawona la sweetness nekati abo bonna tukozesa atimizia ato obuko obo nga bujjako sukari gwe bunanja ne bufenjala kata atimizia omukozesa walo ni wa oiro, atimizi ya anu wa oiro, akura bulungi nyo, netugatako ne neem oiro. Okay. Tino tuchita synergy. The power of all. Ogata chino, no ogata chiri, no ogata chino. Zino kampani zo nezi chiri manje, zifugenzi katimubie kula akura. Yes, zina synergy. Bazita corporations. Zegata. Nechino bochidi, netugata atimizi ya, nitugata ni neem yes sebo neem oil biongera bayero no kujja akaruru akaruru ka statu ka wa amanyi ne insulin yayongera nkulira sebo correlation relationship then tugata ko ne cinnamon oil okay cinnamon akolanga nacho insulin boostinga nkulira metabolism nkulira ya cinnamon no kutuyana otuyana mo Kwa cinnamon bark oil. Kika kama tonda atana. Umaza agocha. Kwa kulaba nga noku tuyana. Obanga tuse. Akula nga nacho insulin. Yes, sebo. Abaninga sugar. Ila nao omunyo muhuri langa checho. Cinnamon. Atene chala. Najawa bitterness. Yatimizia. Nenimu. Bada mkana tebagala vikawa. Icho chili kuliko. Okay. Katikuwa gama mchifocho gama anti. Kano katimizia kakawa ngate gatemu koko kasukari ya katono tono. Oba hani. Oba vyo tobi gatamu. Banga ne hana alinyisa sukari. Hane wa mtawane. Omubisi kwenye chigwe tuogera ko. Guina sugar, guina fructose. so wa sukari alino kwe gendeleza. Nize no go zone. Inga tufu tubate tubagama omubisi gwenju chikuwa guli okay. Tebamanyi. Omuntu ali diabetic inakosa stevia yeka uba agave. Agave nekita. Bibiri. Bimala.
stevia bo wa powder wa kulema kozi so wa amazi. Mm. Na inga madem kama ne cinnamon yono ali sweet ya. Yes, sebo. Aina aldehyde mm. sweet. Ngira mm. na gambe sibuli chiwomere lanti abaka bible. Mm. Ne cinnamon ne chiwomere bazita aldehyde. Kati ajawa bitterness. Eya atimizia. Ne nemu. Okay. Kati omayo mrade wa sukari wa demurade wa sukari. Mm. Ayagala nyere bi womera. Era bya byamuletera nokulwala. Nokulwala sukari. Kati cinnamon abajja muyamba. Then ne tugatako negundi stronera. Mm. Stronera ayoza. Ayoza oh. cells na jawa insulin resistance. Walo abalwadde ba sukari mm. nga baina gundi insulin resistance. Mm. Insulin ekolebwa nene tayingira mbuto fari ko chachi. Mhm. Ko cha sukari oyo. Ga receptor edi block mm. kati stronera oil etete. Etete. Disumulula receptor sites za Hey, etete dino etete. Kati suli neba kaba katono, nekakola. Nkulida. Nekakola bulonji, no? Mm. Katolaba ndaweza sinaji wekola. Biona, ogata chino na chino na chino. Chino, ogata na chino. Mugudoze ntufu, jetubawa, then netugatako ne Epsom. Omu nyogo? Epsom akoranga katalisti. Hey. Omanyi magnesia. Katalisti. Mm. Magnesium mineral mm. Kati Epsom alimo magnesium jukira magnesium ya yamba kunavu sukari asoka kono na kuji kwevu navu gendo kwevu ni wabawo miscoordination wakati wa brain ne organize ziri involved mu diabetic gundi management tinavu ziwezi wate zisindi kabubaka butufu tiono sukari alinye wanga wabuja kweba kaa wanga wabuja komandi center gamba ha insulin ya be released muka goni kati akore oba hormone weti yetewe neka tugendo kulabanga magnesium is a catalyst ngabola aba mu kisawe gamba wano Ivory Coast ya wangu day Africa Cup yo mwaka guno mu January Rwadiri ya Drogoba nkolira yali akulira aba wagizi nabuli waye muka nga kisawe kina chikola chonanga chijira yali musambi wa 13 Nagende yeye mchisenyi, nengola omulere, uh-huh. Wa vuvuzela. Vuvuzela wakendo kujeza plastiki. Hey. Nino guangi, nagukola anga mumalewe. Mumalewe? Gana agenda gagebare tira anga mwoyo. Hey. Nga nyinenge jengu sika, nekukuba sauti ya tabu, bubu, bubu, bubu. Nani mwagizi na ambe yunu. Ayayayaya. Kaya sambi wa mpia. Hey. Wanda anga ndi mkengu fukati. Kamishona. Bagamba, yee. Tebifa kumpisebo. Bagamba tebifa na nakolati. Abi dina. Nali wa mtawana nye na chivuba. Nasika umulele bubu bubu. Ngagole nywa nsumba ba siva. Nibo nabo ba mikazi da nabate. So nechino wechiri magnesium akolanga catalyst. Mm. Bonywa kwa Epsom salt. Insulini ajia kukola mangu. Mm. Then umone. Mm. So basically it's a combination. Ogata chino na chiri na chino. Kwa tami nukusinzila kusystem. Kwa system yomobili. Na yeye koze sa combination. Mm. Labo laba tu sukari. Akosa omtima. Mm-hmm. Na akosa insigo. Mm-hmm. Na akosa navu. Mm. Na akosa braini. Na akosa maso. Katigurachu ya galo koze se chintu chimu. Mm. Chihere pingi. Tichisoboka. Tichisoboka. Nidizi china kuwa sinaji. Kwa gamba olina gata chino na chiri chino na chino. Nebi kolela wamu. Mm. The power of one. The power of all is better than one. The power of one. Obumu gemani. Abantu ababili basi ngomu. Nkulida. Abantu wechukumi basi ngomu. So combination wakubante ino kubange li standardized. Togenda wakano utandika kuno nyabintu. Mdalasini. Gize chino. Chovula antichina kubamu oil forms. Ne minerals. Ne powder. Ne powder nga zikaziduamu solar dryer. Toja kwa kwanika mumusana. Atimizia mumusana.
ate umukube mwinsa na umukuzi se umusana guna fria gufumula chirungo chiyamba so basically abalade basuka nsubaga diabetic package wedi diabetic package yebayamba okuregulating a blood sugars kukama kogera mzee wangi made mu monitoring for the last 10 years very good taina tabunyo chechimu kuchirabo chenyumiriza mutabani we kamba yitabane wa bonababyo gera ne babyo gera ne chiye cha appreciating chicho kumzai mama ye mugongo gwali gumuta amanyi yali swad working hata sibamu bamu somesanga kati ngastula stula nyo bino kwanga jigirizo okulunda alunda majine kolera jange na afuna disk yes sebo nentu kanga ndaba anafuje nikato mugongo nengu kwata ko ye mpora mpora ya terera kachabuka buka okay kati no ina ye diabetes was the challenge na ye kati abuka buka those are the two greatest testimonies zenye na nganze wade nyingi na ye go manye east west home is the what home is the best bakutenda kuduka na ye utaandikira waka so norecho chintu chikulu nyo ba diabetic okumanya nti diet chikulu okubera ne calmness okwejja ko unnecessary stress na cho chikuru ate ne plan ya sinaje two is better than one kolira echo chimino chi chino chi uchiga mu bintu bine ebyo kujanja ba echo chija kubayamba ira mwami kisenyi basoro kujja ku ecotorio okay prof bio research wonsanga bwenvano wendaga tusobolo tukubira ko ku 0702 yes sebo 0 mukaga emu mukaga atano mubiri kanjidemu edi 0702 0 mukaga nisebo emu mukaga we wow atano mubiri name 10 edi 0709 atano mwemu chenda mukaga okay atano mubiri 0709 atano mwemu chenda mukaga atano mubiri era combination ebe yamba neba pre diabetic walio muntu ngatana bakulwa asukari na inga lye kubo mwatandikira ne asobola okutegera anto minokola check up walatukwaita gakola chogama nti nanga atudde wano ninokola nga kubanga nze mbadde nga aba banchecking musujjo ninga uliramu musujjo banchecking nine chempuliddemu kati omanyo mzuru wachi katuna mbili omoku wekebeza sukari toxicity toxin za yebi ntu vye tulia mvinji yebi obutua kati yebi obutua yebili mkudamaginga body organs ino dagaleri fu ino umudo zino preservatives zibateka mbili oku ya aflotoxin mmele jebani kawansi zino chemicals zili mkudamaginga organs pancreas, kidney, liver so tebichi akola bulungi efficiency eri wansi so okwekebeza ye solution buli muntu yandibadde yekebeza ya gundi mugenzi BMK yangamba nti biggest problem yabana Uganda yali twayogera before yangamba nchogerenga nako kuko nti yabana Uganda mbagambe yali mululiza awaffe mungu amusasire nebyamusoba yangamba tubagambe bekebeze kubanga okwekebeza kusingokola ki okwejjanjabya ate wewekebeza tewekebeza sawa muoka wekebeza za ne gundi obdwaliro chusako bogenzi kulago sambia kwebeneza botyo kisingo kozisa gundi awamuoka kwa gamba funa okukeberwa okuva mu bife ebyenjawulo ogategate wonna kubanga yekebeze Thailand prostate abathai ne bamugamba ali okay na yesuli na gamba okay chiri okay kati 5 years later aba America kwe kumugamba nti stage 4 prostate kati naga lokubasuwinga abathailand mukande wa 40 tiba wava muno na mugamba no pole chibireke tugenda nyo mu diplomatic battles tukezeko tujanjabe but it was too late. Nangambe ranti ye katondo yali amuwadde opportunity nti yakosa $1 million okujanja wa prostate nebo batozirina ne kati bamekawa na Uganda abaina $1 million is equivalent to almost $4 billion so
okwekebeza chikuru nyo okwekebeza sukari 15 naye 15 mutwal naye bo batu chikoze impact okutema kamagu sukari anti ayono na nava magu ne gavunda ne bagatema baga ibateri wona mangu kidini ngefu sigo bajikuba buli obo obugundi obusenge jabo busoko okufa so chikulu nyo diagnosis oba okwekebeza chikulu nyo mu life era abana yuganda muteke mwesu bya manyi bano batya nyo oba na gamba nti oli mulwadde it is better okusinga okubera ngo oli mulwadde ngatoma kubanga chali chintu chitaina solution konsi era ne kuruhani HTV chikama buli dagala lyonna ala yali sako ne kunsi kuno buli chintu kibanaki ne solution kibanaki okudiwamu kasita ukikolera mu budde era ne mu medical world butwali soma ku medical school batugamba ale diagnosis okwekebeza nga bukyali kikulu nnyo bwe bujjanjabye obutandikiwako so kakuyiga kamanya chuma chiwagala chuma we wawo sebo kamishona wa science abawagadde we bale tuwagala sebo amina mubere bulungi we wawo tuka omulundi omulala ne wiki jabo etutyo mwe bali nyo mwe bali